But what about the a brand's fashion awards? Zebate geso bulungi edition yeyo musanvu. A brand's yango tuka kasa. Die musajja singo kuwane the most organized awards mu Uganda wano. Ngoje ko Pearl of Africa Awards zaso kezazo runimi rindwa. Ezono zilimbia fashion and design kuambala. Mpaka zino zatandika mpola. Zizenga zikula mpola mpola. Nizigenda ku level ya East Africa. Wetogele kati zikunganya Africa yonna. Zine mpaka zabade zamanyi ndalanga zabade mu stars 10 ababade categorized mu category zenja olo okusinzira ku mwaka nenge jiba ku design zim. Ebrand zono omukulu aho muzando za linya lyo kubiri. Yo ku basajja basingo okumanya byo kwambala mu Uganda wano ni Kampala ando za briefly. Yo mu kwakisinga era ina awards ne zikunganya buli kika kyo muntu. Omwaka nga guggwa ako kuserera tukungana. Nitugwe na tulaiba ane ba sinzo kwa mbala mkati gulize nja ulo. Mpaka za Ebrand zono zibeda mokuro nda abantu wabe nja ulo. Mwuri haba sinzo kwa mbala mbiu bia muziki. Haba sinzo kula video sinzo kunyuma. Haba chala, haba sajja. Balo ndavuli mtu wabuli chika mkati gulize mwa sinza. Na sinzo kubifana ni mbiu ndava viru nda. Nete chua kwa mwano. Balo na Uganda, ni wano na East Africa, ni wano na Africa. Kumanyi mpaka zono zabade za amani. Kwa mbadeko MC nga mu Nigeria. Zabade covered up ku NTV. Nizibira nga zili streamed live pake Nigeria ku Spice TV ya Nigeria ya coverage mpaka zino chitegeza Africa ne ade kunganye okubangira mpaka za Ebrands kino kya amanyi dadala anzendo ze cha kunganyisa ba Nigeria rwasonga basinga no kumanya designing era basinga kubanga bambala designing eri nyo western culture bibacha so jitegera western yao Senegal Cameroon Nigeria wambalira dadala tebazanya naba designers abakabiji basinga okuva ndoza naba imbi abamanyi basinga okuva so ono marketira jitunuliza tuwaanida ba Ebrands ogumu miyake jebili kwe satu nge pakazo nolibacha seki na Uganda moka ngo jazila be Uganda ozila be Nigeria ozila be South Africa kubange nsiyo na iya bade gobele ya pakazo nolila African continent okongero kwa kasanti Ebrands musajja nyo mpakazo no mwemu abade kategori zizamanyi azitwatunde mokezi abasinga zibategeera baalonza abantu manji nyabe nja ulo nenja kuwa sumereo kube mumanyi uwe msoko kubanga muo uundi. Best male art designer owomwaka oba stylist owomwaka sinzo kwambala basajja mbayimbi Fik Famaica ya chitute Fik Famaica ono ye yabadde mu category ne yabadde mu category ya Kenzo mwabadde mundu za ne Grenade ne Wiki Benda ne nono e Grenade Wiki Benda ne Kenzo nabala na ye Fik Famaica yazi wangu de then mu bachala abachala zaweredo mchala Spice Diana source management ndoza roja akoze nnyo mbulichi mu Spice okumufollow akabigu no mwaka nyimba bazikubye video bazikoze okwamala bambali diddala era abade baamanyi nnyo ngabo okyulira omwaka guno so bwagati mchala sizo kwambala toso amulinga out anengo ono abade competitive nnyo n'abantu nga Jasmine abantu nga Nina Rose bambali guno mwaka ne Spice alabika yabasinzeeko so bwati bamulonze. Then best video design iloze sinze. Abaronze sande video ya Slick Stuart Roger. Babita Slick Stuart and Roger. Slick Stuart and Roger ne Tonix. Akaimba kabaita sande mkategira. Kabadika kutuwe nje na kusunu. Abasajia wakona mixtape party. Dynamic duo yaba DJ singo kube ya mutawana mu Uganda wano. Ndoza ya East Africa sina uliyo dynamic duo ndala. So wano webatio. Then designer omwaka. Omuntu asinzo creating olugoye olwenja ulo. Omwaka 2019 awadi eno yaweredde omukulu Abbas Kaijuka. Kaijuka ono ye mvubuka eyakola eya designing olugoye lwa Rema na Makula. Luno lwali lwako obutaala olwakya musenya abantu lwe nabagamba ne bajja mu America ku project ya Zendaya. Zendaya mumanyi omu ya actress omuyimbi n'ebirala byakola. Wade mwata bukanina bawulira amazima gye lwava. So Yakoperi olugoye nabaga ali attributed ko Cinderella bamanyi Cinderella barabanga katuni wa Cinderella olugoye lwe lwava design yo yava America ne bagikozesa then no mu Uganda yagisiyo nagileta ko wano omukyojaje no chamfundo wenja olu Abbas Kaijuka bwatyo na wangula award yeyo era Abbas yawangula na award mu Nigeria miezi ngebiri yagize na yibabulira kitegeza in fact botuna mu waha guno olugoye lwe sinzo okogerwa ko olugoye lwa Raymond tibali olugoye lwe sinze kogerwa ko ngolo bali ogedde ko nyo era ndo zawadi ya msaadide. Nenge bisigadde byabadde fine and nice. Ebintu byanyumye byabadde birungi ddala. Okwebaza kugenda eri Ebrands. Yabadde omutesitesi omukulu. Okwebaza ne kugende wa
alibai Talent Africa ne yakoze kya manyi yakoze stage and lighting si yabade Fenon Steve Jean yakoze omulimo ogwa kabi benda ba streaming ze live ba bloggers ba media houses bonaba bade mu akoze kya manyi nyo kubanga mtunde paka zino nabantu finally abantu abawadde abatadde mu time ne sente ne mugenda mu paka zino buli omuna agula dress jala bante ya munyumide ne mugenda ku runway ba models abavadde walumkono kwita Joyce Christine oliyotya wakoze kya manyi nyo kubanga impaka zino ziyimirirawo banji baweledwa ebira ebyenjo ba best photographers ya best video beach paka ku Africa buli omba amuwadde then ndoza icon icon omukuru yabadde Jidena Jidena bamuwadde ya chikiride era yabadde onyonyonyo kukubanga impresses omukolo guno so gwabaddawo edition y'omusanvu buli mwaka tuogera okulaba enkula akulana mu kintu kya Ebrands kyongera okubanga kirinya ba final sponsor bachi ne chitu biba Sirok de basinza ate okumaliza buli chimu kubate demokrasi te kanji ndozo last year yali Pemba Sports Africa take am ne Sirok abadenga jachi kwa atirira chakabi tube bazamwe nabata demo mukono okubanga awards zino ziyimirirawo.